Nkwaniriza nnyo ku mukutu gwaffe guno, Connie Nalugwa KYANAKU nkwebaza byonna gyetusizzaako engalo, osiibye otya. Mwebale nnyo okusubscribinga ku mukutu gwaffe guno, ate mbasaba mwongere mu subscribing kubanga stories zirimu mmwe, zivamu mmweyo, tuziyina era nga nnyingi. Bw'omala n'okusubscribinga, nyiga akade nga mu story gye nteekayo, osobola okugiraba. Mu comment section ka comment osobola okateekawo, oba ne ka like n'okatuwa. Yenze Connie nga bulijjo. Nina wano omwana wa bulenzi. Awezezza n'okati emyaka abiri otakose musajja. Ogenda kuwulira ebimukwatako ate olabe tusobola kumudduukirira tutya? Ngezezaako okumudduukirira eno gye ndi eno naye nammwe abalaba ku mukutu gwaffe musobola oga nti nedda Connie katwongere tudduukirire omwana ono. Kasooka entwala akakisa kano okwebaza omwami James Kintu eyampeereza emitwalo asatu. Mwana Namisi guno alina wano olwokutaano tusobole okuweza sente Namisi agenda afune treatment. Kwebaza nnyo mwami James Kintu, kwebale nnyo, kwebalire ddala. Bakuyita ani amannya go? Bampita Birimuye Thomas. Birimuye bakuzaala wa? Banzaala Lugombola mu disitulikiti ya Rakai. Naye ng'olina emyaka emeka? Myaka abiri. Oli wa myaka abiri. Taata omumanyi amannya ge? Taata amannya ge nali nga manyi. Yani? Amuwanda John. Ate maama? Harriet Nakasama. Taata yali akola mulimu ki? Yali asuubula bumwanyi. Ate maama? Maama nga yamulimi. Muli abaana bameka? Tuli abaana bana. Gwe wasomako? Nasomako. Mpaka mukyokumeka? Mukyokusatu. Taata ali ludda wa? Taata yafa. Taata afa ki? Taata baagenda okusuubula ehoyima. Magenze okusuubula ki? Bumwanyi. Ne bane baali basatu. Ne babatta. Bonna basatu? Ee. Babatta batya? Kalifomu bamunywera mu soda. Bonna ne bafiira? Ne bafiira. Thomas, ng'olinga omuntu atalina musaayi, mweguli? Musaayi mweguli? Olanga omuntu atalina musaayi, weerukiridde nnyo. Zinkanjala kuba abasawo unakumye okulya ku makya. Wakomye okulya ku makya? Kale Thomas, maama ye akola mulimu ki? Maama tubadde balimi. Mubeera kaalo kyawe era kaayi? Gombolola kibanda. Katumbi kibuuliro. Kati oluvannyuma lwa taata okufa? Oluvannyuma lwa taata okufa ebbanga era liyiseewo. Kati buzibu ki gwe obwakutuukako? Obuzibu obwantuukako yali January. Nakwatibwa mpola. Nga mu mbeera ya lusaazi. Ngendako ku kiriniki. Ne bakola ki? Ne bampaayo ku buweke. Twatuuka mu gwokusatu awo. Mbeera nesigala ng'egaanye. Olw'obuweke bakuwa buweke bwaki? Bwali bwa lusaazi. Tinabala lusaazi. Twatuuka mu gwokusatu. Batuuka ne bakola ki? Bantwalako ku ddwaliro eddene eryaffe era akaayi. Ne bankebera mu kasikaani. Ne basanga nnina ebyenda mu ki? Ebiwundu mu lubuto. Amabwa. Amabwa. Oyo si gwe bayita alusaazi? Alusaazi. Bagamba alusaazi. Omwana ono wakola ki? Wakulongoosa. Saka ne tudda mu kyalo. Kati n'atunda kata ku kibanja. Taata yali yabalekera ekibanja kyenkana kiyiika? Siika teweera nakuweera. Ne tukola ki? Maama n'atundako akataka. Mutwala ana. Atwala mu Rakai, ku ddwaliro e Rakai. Ne bannongoosa. Ne mu kunongoosa. Mu bansala. Baakebera ebyenda. Nga sebusa. Naye eriko ebiki? Amabwa. Amabwa. Otyo? Bamala. Bagamba byonna byakola ki? Byakugyamu. Ne babigyamu. Ne bagyamu ki? Sebusa. Akataago. Sebusa si yagaayo emmere? Akataago. N'ekyenda. Otyo kati emmere ogirya otya? Emmere sinawo ngirya kati. Ne bawasiba. Baala kati nabeerawo. Dwaliro awo ne bandi bakamba ekipa z'emisaayi. Amaa ne bagamba nyitako endege. Bakamba mukadde. Omwana ono okumusalira amagezi. Tukwongeddeyo.
What is some of them deva? Child. Mamma, number, the man of my gun, three, four. I died in a waka, not in the kataka. The baru way at later, Mlabo. Kataka could be the atunda way in Kanachi. Akataka went deo, but was got the guyadi bill. Yadi? Yadi bill. Musatu. Oh, yes, got day. Nagolash. Jam Lago. But what to look up? I saw any vast kind of naked in Jack. Mass, I was one farco. Mamma said, the man of a bansala. I was so bansala with you. Nakusala, what bansala, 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 and Flavico Curuchindo. Bransa lukuwa kwa ansi, okutuka wano mchifuwa. Vika, vika, vika. Oti? Okunsala kuwa kwa ansi kumukumu. Kwa wano mchifuwa. Asawe ni bagambe si ya lechi. Enongosa. Niba kolashi. Niba maliza. Bagamba amwa basawo ni bagamba bakulongosa bubi banongosa bubi nyinga mbasawo se busaba mujjamu anti nange siri musawo nguza bubuzi bangamba se busa kyali wa kujjamu ali wa kaza nate bobali bajjamu bajjamu mujje kati twamaliriza bakolaji anajjamu lago bafunira akapira mukado ina sente Meka. Meka. Anamu kade. Mena soo fune mtuwala azna. Mato mtuwale wa mseta. Mteleze. Watu kayo kumteleza mseta. Mama njiti. Mkade aliava liba. Nibatu luka kwele angibele mte mkwalashi. Tebihimu. Kwe kufuru miachinu. Necha wano. Kati mfisolo kufuna we mkwalashi. Mwendira. I have a package. Mere ya bulijjo ujuli lange unya unya nokulaba wenti nekulaba ngajagala kula nenga sina gakola ngato ina olira sina wendira kuwanga bwojiria tuli kijjaji semerengula tejina semerengula mbera wao usakata sawo jo msawana jala kulokuta akaba mukadde omwana ono kumuzza ekyo ekyenda okufumita okufunya ekyokulya ogenda kutonya akadde kamine mutwala ameka asatu Solo mzae chokolachi. Echenda. Echenda. Echimu. Funene echibu nchitugundo mtikamu. Mugati wana solo kolachi. Ukubanga alie mmele yomu kamwa. Mkandele uwea mala. Yangi liyali yukubo sada mungu mala wanakuno. Mama unakuleka mtuwali. Unakuleka mtuwali. Yakuleka u. Yandeka u. Yakugambati anga agenda. Mwana kamarefu mwako wawe. Kubanzi mkula na mungu kwezi. Bwye mama nakuno kwaka nakolachi kati chokuli ekijjo chokuli awadde we ekiri kati chawadde wa kichali chakendede kiri mumirizi ziri ya abiri muta ezo zirira kenna kumeka nenda kulya ako kati we tukayo ne kaungezi nesha kumachachi bachumedeo kali tunula mu kamera yange abantu basaba obuyambi Banangi, basawo obuyambi. Badokita abansalidde kamu asatu. Naye, munyambe. Kati kye ekimere kigula mmeka? Kigula emitwalo asatu. Nga kyenkana ki? Kinene. Kiyinza okutwaza ennaku mmeka ekyasatu? Ekyasatu ekyo. Kintwazaako ewiiki. Mbebaza nnyo mikwano gyaffe abalungi abalaba omukutu gwaffe gwe ne muyamba abantu ate nammwe abawuliriza eri bwe mbeera ku Radio Simba
ntimwebale nnyo mwebalire ddala musobodde abawuliza ba radio Simba basobodde okusondera omulenzi ono emitwalo 7,200 naye olw'okuba nti tukozesa mobile money ate amasimu nga ganjawulo wasigaddewo emitwalo 7,000 essimu ezo ziyita ku ssimu ez'enjawulo njagala okwate sente ogende wejjanjabe gino giri emitwalo 10 gino giri emitwalo 20 gino giri emitwalo 30 emitwalo 40 emitwalo 50 emitwalo 60 emitwalo 70 mbeeyanza nnyo mikwano abalungi abalaba abantu bano n'ababawulira nemusitukiramu okuyamba mwana wuuyo embeera ogirabye gy'ayitamu naye ng'obuyambi bwetaagisa tusobodde okumuwaayo tusobodde omukuŋŋaanyiza emitwalo 7,000 mwebale nnyo bassebo ne bannyabo mwebale omutima omusaasizi era omutuukirize mukama abampeere nnyo omukisa neeyanziza nange neebaza erimwe abatuze abanzirukiridde n'abe Owebyenda tunula mu kamera neebaza nsimye nnyo nsimidde ddala mukama wabajjidde wemujje mukama abaddizeewo ngende ndabe badokitana ntandikire kuno amina mukama atukume otusiibudde ng'omubuulizi okimanyi nti otusiibudde ng'omubuulizi naye nga tofaayo ojja kubeera bulungi era tukusabira bakujjanjabe tukulabeko wano ng'owonye beebaza nnyo mikwano mwena abasitukiramu ne muyamba abantu bano bembeera nabo wano mu kaseera kanakaanaku nti mwebale nnyo mikwano mwebalire ddala mukama abawe nnyo omukisa ekisinga okubeera ekikulu laba vidiyo zaffe zino bw'oziraba sharingirako abalala osubscribinge nga buli story gye nteekayo osobola okugiraba.